ng'ebulina kubirizo kaba na NRM bagende mu kalulu mwe bagende okulondera bana akwatira ekibiina kya webendera ku kifo kya bakapa parliament mu kulonda kwa bonna kwa 2020 mugomo mu bendo bendo lya Luwero bonkenke bweyongedde. Mu kiro ekikesezza olwaleero wakati w'essaawa 4:05 abantu abatannamanyika bakkidde emmotoka eno ebadde ekozesebwa ng'ekakkalirizo ly'emirimu erya Charles Kawuma Nsereko, omu ku bavuganya mu kamyufu ka NRM ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti akiikirira essaza lya Nakaseke y'amaserengeta ne bagiteekera omuliro. Ne ntuuka wano yabadde yakatandika okujjako maaso wano wewati nga sirina kyakukola. Nenkwata ekintu kiri ekibaketi ne tuyuwa amazzi nga tulina omukulu bakagulinde ekumba amazzi gagola ki gajongera bwongezi kukola ki waka emmotoka eno tesobola kwekuuma kubanga tebaddeeko bbaatuli. Mu mmotoka eno mwe mubadde muterekebwa ebipande bya nserekera byonna byatokomose. Ab'enkambi ye balumiriza ab'enkambi ya munne bye bavuganya mu kamyufu Arthur Nkalubo nti beekobaanye n'ab'omubaka Luttamaguzi Ssemakula ow'oludda oluvuganya okukola effujjo lino. Kyokka bino Nkalubo abyesamodde naswe ku ngalabi ye. Kampu y'omwami gwe bayita Arthur Nkalubo beegatta babadde bakola ebbanga ddene enteekateeka ezikyankalanye olw'okuba baddewo ebyentalo nti Luttamaguzi baamukwata ab'essimuto bagamba teri mukayansi likukola ki kusala eri twebuuza eno Yesu olw'okwekuma kitegeeza byabadde byaki bya bufuzi. Njagala kukakasa nti ekintu ekitibwa kiwanise violence obwakika bwekiti sikkiriziganya nakyo era simanyi baani abakoze ebintu bino sebo ebyobufuzi nga mwe mubimanyi bigambo biba bingi oli ayinza okugamba nti oyinza okuba oli mu alliance nono oli mu alliance neno tekiriwo nze najjira mu kibiina kya NRM singa nali njagala kukola alliance n'omuntu omulala singa nakikolerawo. Poliisi etubuulidde nga bw'eriko abantu bana beegombyemu obwala bagiyambeko mu kunoonyereza ku nsonga eno. Mu bakwatiddwa tukitegeddeko nti mulimu abawagizi ba Nkalubo n'aba Luttamaguzi. Effujjo nga lino mu by'okulonda litera okweyolekana ddala ng'okulonda kunatera okutuuka nga kuno okulonda kwetugendamu okwa NRM mwiki eno yennyini. Awo nno wentwala wenkubira omulanga abantu bonna abali mu savana tumaze okuyimbula abawanvu n'abampi mu buli kanyomero mu savana wonna. Ate mu bitundu bya Luwero kigambibwa nti waliwo abavuganya abayungudde abavubuka okukola effujjo mu kalulu era nga babadde bayuza ebipande bya bannaabwe era bano poliisi ebalabudde. Okutendeka abagundi bavigilantizi era be bavuddewo obuzibu kubanga bagenda ate nga bayuza ebipande by'abalala nga bavuma nga bakola byonna byonna ebyo. Kakati tubakoshoninze buli anenyigira mu kikolwa ekyo tetujja mutira ku liiso. Kyokka abamu ku beesimbyewo bino babyegaanye nga bagamba nti bayungudde bagenda kubayambako mu kukuuma kalulu kaabwe so si kukola ffujjo. Not trained any vigilantes personally but I have agents everywhere because as a candidate you're required to have agents at every polling station and in this case of the party primaries every village like in Luwero we have 606 villages meaning that I intend to have an agent at every polling station so those ones there if some other candidates are doing it then the security has to come in imbade sinabategeka ate omuntu ayina obuwagizi kigwenda gisokuma abantu okubewala omuntu babanga sazo okuwagira kukyala akuma akawulu keno okusinga gwennyiniko tekyetagisa kuleeta abantu bava bweru. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Odoye avuddeyo enfundezi we era ng'alabula abyesimbyewo ku bikola eby'obutabanguko n'effujjo mu kalulu nti tajja kulonzalonza kusazaamu abo abana ababakakasiddwa nti baabyenyigiddemu. Kick you out and you go to court. Herbert Kamoga, NTV ya Kawungezi.